tumala okwesanyusa twala ku swimming pool mwana muto bebi bwomala okunkalakata neetaga yogati mwana muto bebi bwomala okunjokya tugendeko mu sinema mwana muto funa myaka nkaaga paka kwana mwitaano mukwano bwomala okunkuuta nfunira kyakwambalaasi bakuze omugongo gwomumyasa nga wakamuvaako okiwulira aliba wakawomera nabagamba nti oba olina ebisiraani bwobonaabona noonya ku musoga emikisa gyete abasoko baba banaazaategerije balina amabira buli ddagala liri omwo soga makimala olikola lina ekirungi abasoka baba wa mabira buli ekiri mumabira bakinaaba kyokolaku omusoka omubeerako ba muli mulango ozibiriza olaba bakusasula ozibiriza oli munyonyi ozibiriza yesu awakalumba nakutuma tabala mwana wange jikubeko manyoko bulira obuwomi boli ku musoka oba akamala bwoti obanja nakubira nona miliyoni banange omusoka wanjagulo naye okalakatanabwami wawan oba ozibiriza bwoti olaba bakuyoola bakuziika bodaboda zikutomera ekimotoka kyenkokoto kikugwira nokugumuka mukazi owekisiraani yanyiza gasiya bulooro abasajja kebera omusajja gwoli naye omukazi gwoli naye abasajja kwata ku kisinziiro bwowulya kikalomani yagadde mukazi mutembeeyi takulimbalimba omwagazi gwokola nakamazeni bakatera nkola mu banka fe abawayo sente kebera ekisinziiro bwekiba kikumu kibaluba kutambula yinza okuba wa mail oba waitress kaseera abeera ati kebera ekisinziiro omulabiriro okusinziira bwakolaki obugumu bwalina kubuli kwatako mulimu abambadde openo jakinga nga kiringa emumbu enkalu omanya oyo asiiba atoba omulimu gwakutambula yakalambala dda ate omukazi mulisi okusinziira ku ggwanga lye gweoba ogudde ku munyankole musimbeyo kati 11 awuuta oyo gweoba ku mukiga muwa obusera awuuta obwo gweoba ku nsoka musimba amalwa abeera awo gweokwana omuganda kyayo mukalu n'obunyeebwa kubanga twalabira okusinziira ku ggwanga gasiya buki abakyala mbatumire ngaoli smart kumbulenga nika ekulebera nsasa okulaba sajja kutuusa mulojajamusikati nenika negwalumaga bebi wetegese pale ekudeyoka akumusayabakyananuka omo gasiya buloolo abakazi kubulya olamubera smart nebitonotono nyo bibalema kubulya amazima netumira abaana myaka 19 24 25 abaana bakasetinga attraction abakatandika okumira ebintu ebitusikiriza ebbina ebbeere to sanisa okubalaba netumira myaka 45 ku myaka 5 ku 55 abatandisa osetinga okuva mukuliibwa namwe sanisa okubalaba netumira 65 ku 7 abatandisa okuwunga namwe sanisa okubalaba tubakana kubulira amazima kyobalaba omwana omuto byasaba nga muli mulabu lyawuka n'omukadde byasaba obeera n'omwana omuto mulabu odas akugamba bebi bwetumala okwesanyusa twala ku swimming pool mwana muto bebi bwomala okunkalakata neetaga yogati mwana muto bebi bwomala okunjokya tugendeko mu sinema mwana muto funa myaka nkaaga paka kwana mwitaano mukwano bwomala okunkuuta nfunira kyakwambalaasi bakuze omugongo gwomumyasa nga wakamuvaako okiwulira kyogana bagamba abakazi sabe nti okusinziira ku myaka gyo myaka 65 myaka 5 kyekikusabye yoga kyakuyamba eki saba mulokoni owuuta ekigere otereze ennyingo kubanga okutuse gasiya bulolo ntumira abaagalana nga laabu empya sansa okubalaba omanyi laabu empya tembamunsobi aa laabu empya buli ekyogera kiba kituufu laabu empya osanga abaagalana nga bayimidde loogi bamaze okwesansa beebasa ekiro omwana nazukusagayo we kibirige kibirige wangi yakutama laabu empya bannange kokibiriga okakasagala kola puupu njagala kola puupu okiwulira n'amuwerekera nago ekyali mpya era omwana abeera ku kinya nga gayi ali ku mulyango bwamugamba tari push comeon oya komuwala dadi mpama banange laabu empya n'okuba n'omuka nawulya ono problem that is remix banange laabu empya yakisibu laabu empya banange yakisibu okubuulira amazima banaabu empya ewunza ayinza kutagenda mu toyi kirosawa mwe nagamba jarin njagala genda mu toyi kobebidot get baket banange laabu empya omuwala myaka 45 kwasa so nasitama ku baket laabu mpya bwagamba guy henry mpana pane laabu empya yakisibu namala bulungi gayi nafulumya omuba omubaket nakutwala wabwiri naye kadiwo gyogalangatana kibirige kibirige ko kibirige asooka kubugula kiki yakupama watamalaze saawa omwenda laabu bwekakebibuka kozesa chansi nga laabu ekyali mpya kubuulira amazima ekintu kitambule kubuulira amazima mubeere siriyasi kozesa chansi kwebanga laabu ekyali mpyagayi abakula abakyali n'amaalo abakyala bannange bweba oyina ebbeere tolikwata nga ekyatika abasajja abalina amamotoka omukazi yagwa ebbeere atula muto gwemabega kino kibabuulira amazima omukazi yagwa ebbeere tebamutuuza mu maaso aa kuba
wasajja tutambula tukwata kunywato ngovuga katebero ibali yakwa ocheka mo mukono gwo tukiro linonyesero gwo tulinga ngo busera mukabera uchulia katogera kula baloreja ochawe mukono teleze mulaika besabwe lalika mukaleka ah ngabaguka katebero tokirivera maso kwa kiriba mukalego kwata kuwasikana nto kubulia omwana mchomuli nema mtu de maso nema lo abana mama abana mvuga no mujano kutapa lipaka oyima katemunyu sachi gambo nechi kubanga twalo waamaje natuka nakula banakuzimura no kubetina nayo mbanzi tompone bana wale wa babaji akamukongera ngamuli kushero yemiliaze ndagala kupama kakabobu kanola wakawala akaruji kurugunde kari abasaita tube gayo ngaba nijo mubala no jira mwe nakula ka chotomezo ulama maraya oh mukaza bano kusu mama wano mukwato muleta wano mubala tumaso kuya sente ochulia endonge etandika ogendo kulaba bamusa ndoka musajja tukondikide mukubanga munanga mwase kujongoza na mama wa abana no limuka no nyinyata mazina agali ko mukama olo fayu olo kuna muzee yakka olo fayu olo falo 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 olo na kona kutula tulina abana nako tukengirize bana ko mukazi bwazala njiza bana mama abana tumwe batukenda pale ke waka omwana mutoa tambula na yemu moto kwa basanja munjuri otambula ku wewe tendo pat ko yomba kwa jakonde mzee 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 jakonde ekwela kyo tukozesa bongana okwenda nga lafu ewedde obudde wana kutama ni muloji omazoka nakata akana akato bwebwedde wakagula panado wanuswa wawa wakayigira buo tisidi ya umu tuengoli kumuliyango mtokondega kumbe no kusokole mtokondega mama wana kakusungwa mtokondega kwenye kwa yini nga kusara chukuna na ewe talanyo kutuwa kumacha ewe nambi mbeze kumbo bakala na mtokondega kumbo ni mula umu wewe lafu wakikani kuli iso awende